Ababbi bano bateeberezebwa okuba nga bavudde Kampala nga poliisi ebawondera n'ebazingirako emikono. Kinafu we tutuukidde nga abamu babakutte babajjamu babayingiza wali musheru omukazi n'omusajja. Abakazi abasajja babadde nga basatu abamu ne bakuba amasasi awo oluggi ne luvaako. Poliisi n'egoba abasigadde bano ababadde basigadde mu mmotoka. Apangisiza taxi. Babadde bakyabayingiza ku poliisi, omugoba waabwe n'asimbula takisi n'adduka. Kino kiwaliriza ab'ekitongole ki firing squad abazze babagoba okuwondera takisi eno era omugoba waayo mu kugidduka ennyo aleetedde emmotoka endala nnyo okukoonagana mu bitundu by'e Kawuga ye ne yeeyongerayo. Twali tugezaako okulaba nti driver asobola okulaba nti poliisi emugoba ayimirire naye ng'omubbi era ekyo tekimutangidde era yeeyongeddeyo bweyongezi. Kati poliisi negezaako mugoba n'agikuba wane ekigo n'akozesa ensobi emmotoka bbiri ensobi takisi kubaddeko ne pulado nayo n'eweri wansi mu kkombo. Kuno kubaddeko takisi endala, emmotoka ya Pajero n'endala entono bbiri okuli ne pulime eyeefudde. Motoka ya pulime eno poliisi egyekengedde era omugoba waayo n'emukwata. Poliisi ng'eyambibwako abatuuze b'e Buddugala n'ennyenje ku njegoyego z'ekibuga Mukono basobodde okuzuula motoka ya takisi omugoba waagikukulidde kyokka nga ye yabuzeewo dda. Tugigobye tukennyenje mu junction tubuuza abatuuze nti emmotoka ekutte banatugamba ekutte e Buddugala tugiza okusanga bagisudde naye nga babagibaddemu tetubalabye. Abeerabiddeko bannyonnyodde embeera nga bw'ebadde. Atemeza butemya mataala nakka nakkirira ntaawo nnyenje. Aduumira poliisi mu Mukono Rogers Seeguya alabudde bannannyini mmotoka. Bw'oba olina takisi tokkiriza driver wo okugipangisa ate n'aduwa omuntu self drive kuba oyo apangisiza ate n'ayagala yeevuge agenda n'akozesa takisi yo mu bikolwa ebyokubba. Singa poliisi eba emukukumi omunoonya otya? Next of kin ani amweyimirira okufuna omulimu ewuwo. Oluvannyuma emmotoka ezikoseddwa mu kabenje zisikiddwawo ne zitwalibwa ku poliisi.